banga ya musanvu right now simanyi tosobola gijja mu university 10 zisinga bwakabi mu ggwanga zisinga bunene mu Africa kakati ba good presidents abenjawo balinayo olunaku lwe bajje ne basisinkana omukulembeze w'eggwanga era lwe lunaku olwo lwe babaddeko era bw'olaba mu kifaananyi ekyo sayidi era waliwo n'omwana omupya eyawangudde obwa mubzi omuwala kati point of interest ya social media yabadde ku kifaananyi ekyo ekya mutabani wa chairman Nnyanzi muganda wa Bobi Wine Kyagulanyi Pulezidenti nsooka ndaba abaana nga muli ku mwana n'olaba abaavu naye n'olaba emyoyo eminaku Saymore si bunaku butamanya kati obutamanya tugenda butandika obuweera excuse ennene ennyo no omanyi kimaziba kiriwo ekiti ku nsi omuntu atamanyi ekika kirimu obutamanya kirimu okwesasuza mulimu abamanyi naye nga bagamba katukikozese kubanga betwogereramu balalu basiru tebamanyi kati sijemye omanyi obunaku tebuba bwa ssente osooka omunaku w'obwongo omunaku wa buli kimu kati alaba vidiyo eno nsaba otegere ekintu kimu Makerere University esinga obunene mu Uganda ekyo nno kireetera omwana oyo oba ayagala oba tayagala okusembera awo kubanga ye university gyakiikira yesinga obunene era university ye yabadde saidi zeno saidi zeeri wabaddeyo business school oyinza okusanga ng'oli yabadde nawo ambalala abalala ne baddako and also we should know that it is not a private university ya government kakati ebyo tebirina we bikwatagana nammwe bye mulimu birala nnyo kakati no kitegeeza nti bw'obanga gwe Museveni wamukuwa ne passport ya Uganda olina ogivaako ne mu Uganda oveemu kuba yasayininga ku mateeka agabaga lekeraawo n'okukozesa ssente za Uganda kubanga ziriko omukono gw'omusajja oyo gavana yateekako nera gavana eno yamulonda kakati awo tutuuse nenalabye obuti ate waliwo omulenzi oyo mwamuwa eddembe omwo mwakoya vidiyo mu kalumu akamu waatava kati yatandise oyingira mu nnyumba mpola mpola kati agitandise Nnyanzi yamumaze mumuwa obudde yagitandise musiru tamanyi Uganda ya mulema gyagenda tayinaayo mulimu naye abategeerera it is okay mwemukkirize babategeere it is okay naye nze guno omutwe nga nkyaguuliramu agalinga amazzi nja gukozesa nga bwe njagala there are some basic facts zetulina okuba nga tumanyi nti Saymore bwakkiriza omulimu gwa BBS kitegeeza nti ajja nze naye Saymore mwereegera bwereere olaba abaana batuuka okubeera nga bagamba the opposition MPs balina bye batateekeddwa kukola naye bali mu parliament they are serving otajjukira olutalo olwaliwo nga yani ono omubaka wa Mityana zaake nga abuuzizza ku gundi actually ne Joel Ssenyonyo nga bakutte speaker Anita Amongo mu ngalo people are working together bona bali serving ggwanga and you want them to do what buli amata mulene mundu akube munna amasasi bwamte mwagala opposition yewambe ana betaaga okusomesa ennyo naye ate awo we bali awo we bakolera kubanga ate era nabyabufuzi we beetaagira obubakozesezaawo kuba tosobola kukozesa amagezi peace ennaku zino ngaali kulala bane olunaku lumu lwasibaddeewo gavumenti ekyusa ayina n'akabina wakyaliyo essuubi